Abantu babiri bafiiridde mu kabenje akagudde Matugga Kigogwa ku luguudo oluva e Kampala okudda eggulu. Abavubuka babiri abadde ku pikipiki nga bava okuziika bwe bayingiridde emmotoka ekika kya Isuzu RF ne basaabala ne bafiirawo. Abafudde kuliko Isaac Matovu ne Julius Lwega abatuuze be Katooke mu Ggombolola y'e Nabweru ng'abadde bava kuziikirako mukwano gwabwe yafiiriddwa muganda we Ebbombo Degeya mu disitulikiti y'e Luweero ng'abadde ku pikipiki namba UFQ 86A wabula bwe batuuse Kigogwa bayingidde Isuzu RF namba UBA 563B ebadde egenda e Luweero n'ebattirawo. Okuva mu takisi akaziwe bwatyo aise n'asanga y'akapande kati mu kusanga y'akapande ate emmotoka ebadde edde n'agikuba naye ebadde ku sipiidi ey'amaanyi. Bwe batusoose okusimbula ne tugaana tujja tunaabasangayo ze badde mali batuuse. Leo bannaffe ne batugamba ku kitu tetuyimi kati tetubala tujja ne batugasanga kukuba nga bo batusoose okufulumayo ku meini batugamba mujje tugende ne bayimirira nga baddengako eriyo tubagamba ffe ne tugenda. Abadduukirize bazize okutaasa obulamu bwa bano wabula bagenze okutuusa nga bombi bagenzi nga erefu ebawaluridde emipiira gyayo n'ebanyiga nga ne ddereva waayo addusiddwa mu ddwaliro ng'ali mu mbeera mbi. Ssentebe w'ekyalo Kigogwa Joseph Ssenkumba agamba nti obubenje nga buno bwafuuka abaana bali mu kitundu kyabwe ng'ono muzibu abutadde ku kapande akabalondoola entambuza y'ebisolo ke baateese ku kkubo. Okufuna kwamusisi wano obubenje gususe kati giringa myezi ebiri esatu bakamala okufiirwa abantu wali wammanga ate essaawa y'emu nano bano bafiiriddwa wano ate ng'era ebiseera ebisinga wano wabeerawo nnyo obubenje kubanga tulina akapande k'abana abateekawo abacekinga ente naye kati oluusi bwe bawugula ate oluusi n'asangayo. Poliisi okuva e Matugga ezze n'ejjawo emirambo gy'abano ne gitwalibwa mu ggwanika e Mulago nga y'emmotoka ekoze akabenje ne pikipiki bitwaliddwa ku poliisi y'e Matugga nga n'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso. Kiza Peter yakusakidde eggulye lino ku lwa KSTV agaleero.